sawa zino kongero kukweva zava sikamu sivano kutuka kuruma kuruma Idi Mubarak mbine Aziza Zion sajia wafono ya tuomira mwaka anga kugwa huku Strings of Love kakano mbina ye Aziza Zion Idi Mubarak akaba lao minu wa manko wasivye Alhamdulillah, ni baza Allah ndi kusobozeze kisibonye kisiba bulungi sa. Kiki kyo sibidde oba bingi bye nsibidde kuba ebyo bibeera byange tusaagala kubyanjula buli lunaku. Abantu bamanyi lwaki bw'aba asiiba bali. Bansabidde kuva balwadde. Mpuliriza muganda wange bingi bye mbansiibira. Kati ebibeera byange ne Allah wange. Tolina byanjala. Ate sipiika sibo kikuyisiza kitya? Sibo alhamdulillah. Bade ne program etambula yenkawa kala game stage enjawulo nga tugisibulula era ogenda ku mikutu gya floor nja kutifeo gakola banga program eyo zaire etambula nayenga essira lya byonna kubeera nga kuba z'abasibe era nagula muganda ngona za zioni mwana wakuma nnyo agabudde abantu wasaba Allah akkirize ibada ye ne ibada yabo nabonda bonna abasibe ate ffe ssibo tusaagedde okubeera nga tusabira eggwanga lyaffe emisolo gifuuse emisolo abantu basibawanyenyo Atenga lutani sikizidda abantu n'okubeera nti bannaffe abasiraamu bakyali makomera bamasete banna bonna baagala okubeera nga batiibwa n'okubeera n'eggwanga eriri free nga buli omu yeeyagaliramu alhamdulillah endongo etambula etya bwebeera mu kisiibo tebakkuba ndongo naye kati engeri gye tukimaliriza nawe ataddeyo akayimba tulina oluyimba baluyita baninze video tugenda gikola birusu tulinayo ne sikuta Allah sikuta sikuta nsonga lukugenda kuba tulifuna video tulina lwa Allah wakakuza katonda by the word of honor eroidi inakubeera mu comedy store so sakkeyo ogenda mu comedy last year watukolera show You two guys are the very good show speaker being the front line. Mama mani oyo. Aziza Zion you were front line. Ono musajja. Ono musajja no na chidemo. Ono na kuletwa agenda ku booking a venue yali ku chidemo. Ngaba ndi. And they had a very good show. This year nteka teka zili. Mama sawe mieze kije tugenda kuba tukabonye. So ke tumalirizo kuba ku. Nainga chances at China. Mkutipde, mkutipde. Mkutipde, mkutipde. Mkutipde. Chino nchukukuli. Omanyini, omanyini nda kukuli. Kati, ba artist ya abamu. Confidence yangi, yaba we chokola. Mkutipde. Yes. Kukwe kiriza. Abamu bariti. Mkutipde. Chino nchukukuli. Omanyini, omanyini nda kukuli. Kati, ba artist ya abamu. Confidence yangi yaba we chokola mukigeke yes okwekiriza abamba ari tebekiriza tinzuga na chikola nabo ni bagani nda ko naba aziza chimeke zina bintu shoti so no tegeza chindi abantu ba music omurungi ogera ne music omurungi bekiriza no gandi tadde wanira abantu bagenda gobera chi echo chimunji cho tadde kubanze ni chintu chinna kola ni mukosa tia nagamba ngoli yako buza nani yako werekedde ku lwachi mbuza ni amperekedde ko kubuya ndalo okujja okola ba show ya ni nganze nange ya boba to yagala ko biro mukwano walwe ya mukunyamba ko munyimba ozo chitege lwachi mu kati olaba ne ba artist ba bala bonna bagenze bafuna confidence nange buni ntadde yo nange ntadde yo nange ntadde yo ku concert wali watu gamba Jamal you actually Jamal highlighted the show very well I don't know if it's on show is it on show ya Jamal